mukulembeze gwanga Cyril Ramaphosa ngeensonga emwogezaako nti ayina ensimbi ezabbibwa ewuwe zaali zitegeddwa mu kitebe oba nyizo kita kisofa ensimbi ezo bwezabbibwa abagenda maaso n'okuzibba baakwatibwa naye mu kukwatibwa ate waliwo ensonga ezatambula bulungi bagamba nti oboolyawo ate byalimu okwagala okusirikira ensonga nga bwe zaali zitambula awo nno batekawo akakiiko akali independent kanoonyereze ku nsonga ezo akakiiko ne kamwanika ne kagamba nti waleka okubaawo kyali kituufu ensimbi engeri gye zatambulamu okuyingira mu ggwanga erya South Africa ebiwandiiko ebitakwalagana ku nsimbi ezo ate n'obutamanya we watuufu gye zaava ate n'okuba nti zaakuumibwa naye nga mu banka eza South Africa zonna tewali likodi n'emu eyogera ku nsimbi ezo yaraawe apenduse apondose ngayagala genda maaso na kukivaamu oboolya walangirire nti agenda kuva kuba president w'eggwanga eryo alizaining nga bane badde bajja bakola wabaddewo ensonga ezibakwata nga bavaayo balangirira nti tukivuddemu naye ekibiina ki kya NC kyamugamba nti tokigeza kubaako kyoyogera lindako tumale okubanga tutuula era bagenda mu kafubo bwe bagenda mu kafubo oluvannyuma ne basalawo ne bagamba baka baabwe mu palamenti ya South Africa abo abakkiririza mu kibiina kya ANC nti temugeza ne mukkiriza lipooti eno okutandikawo enteekateeka eya impeachment era bwe babadde mu palamenti ababaka abava mu kibiina kya ANC ne bagamba nti wadde bino byonna byafulumye mu lipooti nga bwe yafulumye naye tetukkiriza enteekateeka ya kuteeka pulezidenti mu nteekateeka ya kumuggyamu obwesige era bwati bweyawondedde kaguwa n'abeera nga enteekateeka ebaddewo ey'okulaba nti baleeta ekiteeso ekyokumuggyamu obwesige enteekateeka yavuddewo mu ggwanga erya South Africa kakati ku lunaku olwokutaano wagenda kubaawo enteekateeka ey'okwongera okulaba nga balonda omukulembeze agenda okukulembera ekibiina kya ANC era nga y'omu ku abo abaagala okuba nti batwala entebe eyo mu maaso kiyinza okuba kimuwadde enkizo nti banne abaekibiina kye bakyamulimunamu obwesige naye obuzibu bwe buli nti waliwo ababaka ba ANC abamu era mu palamenti ya South Africa ate abasazeewo ne bagamba nti tuswala omusajja bw'abanga ddala ensimbi yazikukukira ewaka ewuwe nga tezirinaako mai tezimanyibwa we zaava twetaaga okuba nti omusajja ono tumuteeka mu prosesi ey'okumuggyamu obwesige ayagala oba tayagala biri mu ggwanga lya South Africa wano waffe mu ggwanga Uganda embeera si nnungi mu bitundu eby'entoloko era okulinaana